Poliisi eyongedde okunyweza ebyokwerinda ku nguudo ennene ezifuluma eggwanga. Bino byogeddwa omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuula ku kitebe kya poliisi e Naggulu buli lwa bbalaza okulambika embeera y'obyokwerinda nga bweyimiridde. Abantu ba bulijjo, abakozi b'effujjo baali basazeeko amakubo agawerako agafuluma ekibuga n'okuyingira ekibuga. Ebikolwa eby'effujjo byali by'amaanyi. Ate ng'olabira ddala nti ekikolwa kino kyali kitegeke eky'okwegugunga. Agamba nti n'abasirikale aba Flying Squad baakomyewo okuva mu kutendekebwa era nti essaawa yonna baakuddamu okukakalabya. Enanga agamba nti ssaabaduumizi wa poliisi John Martin Zokotho Ochola alagidde ekitongole ekikola ku nsonga z'abaana n'amaka okukwata abatyoboola eddembe ly'abaana oluvannyuma lw'emisango okweyongera nga kati banoonyereza ku misango 32. We should look at ways of making these children our friends, continuously talking to them, addressing some of the concerns. Asabye n'abalina obutambi obulaga abasirikale abakuba mu bakungubaza amasasi okubuwaayo bavunaanibwe n'alabula n'abasumba okwegendereza abantu baleme okubafiira mu ngalo nga bagenze okubasabira. Abantu bafe abamu bamanyi kwogera nti waliwo obutambi bwe timubuleete. Mubuleete obutambi mwe bwe muyina obulaga nti Katongole ye yakuba gundi oli essasi naye si byakwogera bwogezi. Amyuka omwogezi w'eggye ya UPDF Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu agamba nti abanoonyi b'obubudamu babadde bangi naye amagye meetegefu okukuuma eddembe. Ng'amagye agenda mu maaso okulabira ddala nti ku nsalo yaffe ne Congo ebyokwerinda nga binyezeddwa bulungi era embeera ezo UPDF ekyagenda mu maaso n'okufuuza abalina emmundu mu bumenyi bw'amateeka mu bitundu by'e Karamoja ng'emmundu 11 n'amasasi 15 mulimu byakwatiddwa. Awo tubazirise kyeyagalire bituzija ku kifuba ate bwe tubakwata tubatera ddala ne mu kkooti zaffe. Mu mwezi guno poliisi ekutte abantu 135 mu bumenyi bw'amateeka nga 9 ku bano baateereddwa ku kakalu ka poliisi ate 7 ne batwalibwa mu kkooti. Mutebi Sulaiman yakusakidde eggulu erino ku lwa Bukedde TV.